bakwata ekkubo ne basiba pressure oyo owulira nenda bashira ku kooti. I was very very worried owulira nga mbeera nkola ki mubuuza banange Sheila Price abaana mmwe Sheila nagenda nkulaba Sheila nga buli we mubuuza about pressure tanyiga owulira Sheila ne mubuuza pressure nangamba ali mu rehab bana mwe Sheila yangamba pressure will never come out of rehab alive era nangamba pressure yafuuka zonto Katonda wangu nagamba mawube wanju olwo nga bafolinze out takyagendayo olwo nga talina ki answer era nze neewunya nnyo nga pressure avudde yagamba wawunga era awo nga agambye pressure bamukubakuba ebiyiso and I'm like wait a minute konze oyo mwana yali akubulire oyo mwana yali ali lindako nalaba akavidiyo ko nga bakulese oba mu kooti naye nga like ozin like nga ogeze kale and I'm like Sheila ndabye mu pressure nga bamulese mu kooti naye nayina like azimbye face you know pressure bamukuba agaisha he will never be alive again. If he comes out alive he's gonna be a cabbage. Wanju pressure no wafe ono gwe ulile Banange mama asuubira olulungi mbadde kunonda call my love. Abuya ddala naye tusaba busabi. We are hoping for the best tulabe ng'atiridde. Tusaba. Owulidde pressure yagwa eddalu natuuka n'okuŋŋamba mwerabire. Olwo nga takyalina eddalu. Kale I mean Sheila Price evil spirit. Mabawoza she's a good soul mulinde olwamwe. Mulinde receipts za mwana mtijja. I don't mind, but what I don't like is playing victim here. Sheila kasobya Senga Acid owakula enkalo. I'm the victim here. Mazima. Hey. Sheila Price lekera okutambuza ekigambo ng'oyogera ne kuba kyalibo. Yakugamba Kamiri akawuka ke kamuluma. Kawuka. Kamiri chichi ekimuluma. Koye. Kawuka. Uka. Katonda wange. So abantu befuula abalungi si balungi. Mbongere. Iye. Mbongere. Iye. Tuwe mada. Nada inze munfuula mbu no. Mugwe mubi. Ndi mubi ngeya abantu sagaliza abantu but ebintu. Era weefula amanyi buli kimu. Your people bebandetera information nji tegeza abantu. Nzo y'omuwala oyo beti yababeera mu makamiri. Yabadde abinyumiza talina gw'atamanyi. Ababeera mu 24/7 angambye sinzia. Kamere ka bonna yo byawoza mu held me in the neck. Sinababiki abadde mukazi we. Kakati, why are you gossiping about your brother to me? Enkeranga omulaba. Banange, my brother, Chameleone, why are you gossiping your brother to me? Eranze ngabo n'obingamba nenda kugenda ngamba abantu munnange Chameleone bulijjo azina sincere music. Katonda wange. Ate gamba buli okumanya Sheila mwana mubi nnyo wakumanyako ekintu agenda ku bantu abaposting ebintu ku internet n'ababuulira n'abagamba gundi ali bwati ne bwati ng'agala babiposting. Bakola ki? Ulira kano kali important kano. Banange Senga tunyumye wano na wali. Chose ni peke na amiru. Mama, yukira nzomanyi nzanya sympathy Kaadi naye nga nfa. Okawulidde ako mazima nzanya sympathy Kaadi naye nga nfa. Ate bannange Sheila naawe oli waddembe okulwerizinga gye nalinga njogera nze ensi yonna ekimanyi nanagira ate enkola olugambo. Please naawe lwerizinga. Hey, I'm not lying. Give me bino. Oyo mwana ololwana Sheila lwefuula olutukuvu naye nga luyina empisa embi. Pada lutuwe lutuwe wanje. Nona nkubiri encha ate tunyumya kuno nakuli encha ngenda ku birthday y'oyo omwana wa Juna. Omwana oyo nno best friend wani mutabani we.
ogeri otya omwana omuto as innocent as she is. But what if omuwala bageyo omwana we? Because her son is not that perfect. Bw'okina atandika ogeyo omwana we. Sheila, weefuula nnyo nti oli mukwano gwa Shakibu. Toli mukwano gwe. Obeere n'omwogerako, omugeya. Senga tuweeyo kamu ng'ageya Shakibu. Lindako. Mazima. Ate oyo omwana Shakibu nga ayenda. Owulira, Sheila yajinkeza ku ssaawa emu eze Canada. Ejo. Bannange yakeera. Era yenze yasooka ojikukola ki? Ojipostinga. But Shakibu is your friend. Wajinkeza ku ssaawa ejo. Nga Sheila yagikuwa. Ejo. Katonda wange. Bannange, how would I have known? Nga buli kantu akaguddeko kuzalibwa oti odduka okampenka maada luno nakalufuna luteekeyo wangamba Julio wa posha alina sirimu era nogamba yeyesenga era no Shakibu kimanyi Julio alina sirimu gwe maada gwe tulawe nkulaba ne posha nyenyo omutwe ngali efudde kyaliwe Shira tebakuli olaba mbuno bakutenda mbuno ogende Tanzania nologa abantu dia tulayini oliraba birungi wali wagambye nti gundi wa Julia posha wa Julio how would I a poor child how would I have known nti bana twantegedde tutya nti Shakibu azina singa Sheila Price teyajja kwandibadde era wajja nongamba Shakibu mulaba Shakibu yaga tayagala zali wajja nongamba Shakibu tazina yekka babira mukabasatu Sheila wajja nongamba Shakibu tasobola kuzina mukazi mutuusa ku ntiko azina yekka tazina yekka abera ko omusajja omulala amuyambako kabasatu gwe mwennyini wakalabirawa Katonda wange abana walabako video gye bakabuza mu interview nti twakoleko ne Shakibu ne kagamba oli malaya naawe what she has no respect. How would we have known? Malaya nawe ningamba onwala ngamanyira pressure. How would we have known nti Shakibu asobola kuzina kutuka ku ntiko yeetaagako kiyambi kyaliwa amuyambako wagamba hamu azina bwabasatu hamu bannange kumbe ne Shakibu bannange Shakibu yokanga netonya wait a minute known nti minalozi yazina palaso how would you have known inti no ani alina akawuka Doni kulisi alina sirimu ne kamiri ate Sheila olwazanya abantu akawuka yeti nawe mwennyini okalabi atenga bakuzina amatako atenga n'omusajja eyakuzaalamu azina amatako olangira nnyo oyagala nnyo kugeya abantu badiyale musajja nga akoze omukolo gwe owulira ne bakolerayo ne bagwonoona ne bakola bisanti mbamukubye gayi najja n'agamba chicken tebamukubye owulira ne bamunyiigira chicken wali yamukuba kati nagezaako tebamukuba nagezaako okulwanisa Don Chris ate nga ayita munzi inze muno mwe neefulira akola olugambo era Don Chris bambi yankubira era Don Chris namwetondedde dda omanyawo basista ababiri chicken ne Sheila balina okumanya Don Chris mukwano gwawe baali baliddeko ku ssente ze kyokka bagenda bamwogerako era nze namugamba if he's doing that kibi nnyo era nina okukola ki kyogerako so abantu abagamba omuntu mubi Sheila namukoze eki I'm the victim here anti omugambako nti mukwano gwe yekuba olugalo mutako tebagala biwulira ebyabwe bagala wulira byabalala nagamba amushuwa nuduzi zange
zasose wa Sheila naziwa chicken and that's how it was. Why did she do that? Mala chicken nga posting it fantastic obutambi wa Senga Acid bwafulumye nabagamba sirina buzibu chicken kukwata bifananyi byange nabipostinga sikirinako buzibu because I'm not his friend. I've never spoken to in my life or your guy yamperezako inbox omulundi yogo. I don't follow him, he doesn't follow me, I don't have his number. We are not friends. I don't mind naye bwafuna olugambo okulungu kolako content babyogera mbu ate Senga Acid oli abantu abazaala omwana nga agamba yazaala Katonda tewazaala omwana we abantu ku mwana wo akana ke kana katika kibiri it is okay owulira baba mugano naye baga imbu naye bagamba mbu ebyo bi content ebiri rehearsed era I swear not my words ne bagamba gwe Clayson omwana wa Luilite bamwitani Clayson imbu gwe tomulaba ali nacho content we olabira ddala mbu no you know she's not my words, she's being a child. Yes bagamba omwana omubafosingako ozunga nayo baye klasani yes mbuno ali nacho naye gwe mami mbulisizi mbu omwana wa mbu black man tamanyi bigambo bya Luganda mbu tamanyi matoke bwe bagayita mu wadde ebijanyi asomera kabojja omwana wa bakadama omwana wa kadama mutamanyi Luganda nadda bannange sogera ku mwana. I'm just saying abantu tumwogerako Sheila nkubuulira inze Sheila okuyamba nenyumyanga naawe nali nkuyamba nandi kusanze ewaggwe atali mugagga akasoma atali mulungi atalina bbina atalina bbeere eyeyerusa omunanfuusi ngwandi nsanze ewaggwe atabeera Bulaaya atalina wadde 10 internet ebeerangawo igwe nakuyamba ate nawo kimanyi oyina ebigere byotambuliramu waliwo n'agamba amuko trick yamuzina era bannange nze nkiwa ne alina abasajja babiri naye kati era bannange abasajja kati mazima Sheila omulyeko ki Senga Shakibu ateeka okuba yazina Sheila Price nalugoti yamanya atya nti oli tasobola kuzina n'amazisa muntu nti yeetaagako omusajja omulala amuyambako. By the way, Sheila, gwe Vivian gendo bigambe nnyoko olinga amazi Sheila kenaddamu okulabanga weesinisiza ku Nyamutoolo ne Eddie Kenzo kozi nina contacts mazima kenaddamu you are a hypocrite. By the way, Senga njala tugenda funa yona kutwogere ku Pia Pound oba Kenzo yamuzina mu lumu n'abeera locked oba ekiwala ky'amaalo waliwo ebintu by'obinokoma. Oh my God, Pia Pound osusse weebereremu tukimanyi Kenzo yakuzina but so what. Wuliriza Sheila aina enkoboga at the same time embaliga but then also one of her leg is longer like awenyeramu ojomula mu bufunze koloba kaina polio aina n'entumba namulaba awo nga agamba bannange era nze manya abalina eddagala lya alusa Sheila nga aliya bannange talina mmere gyalya njalebere baluma mu nju omwo talina ate bagamba omwana we yalya enkoko ya Juni. Bannange Sheila abantu bakugeya buli woolaga ozunga n'omwana ne bulikolo egy'abantu abakulu ozunga n'omwana ate Sheila abantu bagamba by the way this is not from me. Sheila abantu bakugeya wabatamisa omwana bagamba ozunga n'omwana omu basibako si bigambo byange. Me I like him because he's a kid. Anti talina house gala agenda labirira mwana kati omwana atyo mulekera kayika bannange Sheila abantu bakugeya bagamba ozunga n'omwana nti abantu bagamba obasiba anko gundi omusibyeko gundi bwe bagamba not my nga bagamba
mbu oyo muwala era bagamba buli wotwala omwana wo imbu mu baana abalala mbu omwana wo abeera odd man out. I swear si bigambo byange. Basiba bagamba osibyeko abannayuganda omwana wo. Oyo muwala kakubuuza talina nase olaba mu nnyumba ye mutabani we talina kisenga alabika akyasula ku kitanda kye kimu ne maama we. By the way, mujjukira Junior. By the way, Junior, Shalom vayo. Shalom wanyigira wa bwerere ne ani munnabe tebanga ukubirangako okumpuligambo Sheila Price yankubira nangamba omugaga nini yakugoba wanji mama Wale tusaba kano bakasale mbaka recording. Senga kaddem ma ifude Hamdala, where are you Hamida agenze kubika biki Mana ya Hamidare wanikomye sister Ham Senga wani yakubira nangamba omugagga yakugoba naye omukubira amasimu non stop tufude era Shalom in his life yankubira omulundi gumu bali bambi bamuwandiseko ku send it. I think I told you that, you guys, nga bamuwandiseko nafuna enamba yange ayinza okubeera ndozanga kasuku ye yagimuwa nankubira era nze Shalom yanyigira because postinga owulira era lunabe sirina wadde namba ye nyinza nobalaga the last time Shalom ever contacted me. Shalom has never called me about Junior. Never.